sallallahu alaihi wasallam uyu Allah guyalonda nabira nti yamukwasa empeta yo bwannabbi esemba yo nabiranga yatuusa message eyabaganda baba mukulembera nga sindala okujjako ibadatullahi wahdahu wajitinabu shirk okubeera nti tusinza Allah mu bwomu bwe n'okwesamba shirk tukwaniriza ku programu yaffe enzikiriza yo mu busiramu nga okutuusa ku programu eyo Ibrahim Ali Nsimbe kulwa Salam TV mu studios tubeera muno omugenyi waffe Sheikh Bashir Sentam era nga yateredde dda ntende mu studios tujja kumusaba abuuze ku balabi baffe aba Salam TV. Naam Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo mbalamusiza ne batugoberera abannamukutu gwa olutimbe lwa Afrika gadde Salam TV. Alhamdulillah tubeeyanza okwekuumira ku lutimbe lwa Salam TV. Alhamdulillah kirungi. Kubanga lubagattako eddiini yaabwe ne lugikuuma buli kaseera ate nga lukulaakulanya n'abantu. Yes. Naam Sheikh. Naam. Olwaleero tugenda kukuba tochi mu mulamu waki mu kukuuma enzikiriza yaffe mu busiramu. Inna bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Mumbera yokuma enzikiriza fe mugwanga la feri na Uganda. Naam. Na mawanga gonna okutwaliza awamu. Naye amawanga gonna galina abawali mubayo bago abawanga alirayo. Nga bavunaanwa okubeera nga bayambako ku bantu baga Katonda omutuufu. Okubalaga Katonda omutuufu. Seeka obwo obuvunaanyizibwa mwababwewa oba Allah subhanahu wa ta'ala yabuteekawo nga wateekeddwako okubeerawo ababukwata. Obuvunaanyizibwa bulimu emiteeka ebiri. Waliwo Allah be yalonda nga yabalonze. Be bannabbi. Bannabbi ba Allah. Ne wabeerawo okubeewa. N'ogamba njagala kubeera musika wa bannabbi. N'okisaba Allah era n'okikolerera. Allah waakutunuulira ddala ng'okisaana ng'akikuwa. Ng'omaze soka kikolerera. Ng'osose kikolerera. Olwo Allah baakiwa nga tebakikoleredde. Be bannabbi. Ne bannabbi ba Allah. Allah abalonda bulunzi n'amuwa obwannabbi nga talina kyamaze kukola. Atamazina kyamaze kukola. Obula Allah ng'asiimye osiimi nti mukamuwa obwannabbi. Kati ffe abasigadde. Naffe mu bawalimu waliwo Allah baakiwa. Mu bawalimu. N'amuwa obuwalimu. N'amuwa obuwalimu. Ate kubanga twagamba omuwalimu alina okubanga alina seeka gwe yasomako nga yasoma ng'akolera ku byasoma ate naye nga abituusa eri abantu abasigadde. Akifuna atya nga Allah mulonze bulonzi? Kati ffe abatali bannabbi Allah akikuwa omaze kinoonya. Allah akikuwa omaze kinoonya. Oyina otteekamu amaanyi onoonye okumanya. Kubanga Allah akyogerako mu Qur'an nti wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Nti tekigwanira bakkiriza bonna kunoonya irimu bonna. Ekyalo kyonna kisituke kigambe nti tugenze kunoonya irimu. Kwaseeka bwe boogera ku bulungi bwa irimu. Omubisi oguliwo teguyinza kuleka kyekimu. Toyinza kukkiriza. Kituufu nnyo. Naye ate Allah munene. Omuwalimu wa mugaso. Naye n'atali muwalimu naye wa mugaso. N'atali muwalimu wa mugaso. Naali kati ffenne tunaabeera abawalimu ani gw'ogenda okuwa irimu. Ekitegeeza tewajja kuba wayimbwetaavu wa munne. Ani nga twetaaga abasawo, twetaaga bainjiniya, twetaaga abazimbi. Muzinyagalo katukube ekifaananyi ku muziki gwaffe gwa Gaddafi. Gaddafi Mosque International Mosque. Omuziki tyabaali bagulambuddeko munda ne mu wabweru bagulaba obunene bwago n'obugagaayavu bwago. N'okunyirira gwe kunyiriramu. Ng'olowooza waliwo Hafidhi asobola okuzimba? Aye Hafizu ebibeera bya Qur'an. Qur'an agenda agisomera wa? Ye agenda agisomeseza ludda wa? Ajja agisomeseza mu masjid. Ng'ani agizimbye? Nga waliwo abazimbi masjid. Baani?
aba engineer abasiraama ababulijjo abatasoma bwa hafidhu kitegeeza tulina kukwatagana nga tulinga lujegere omu akwate eno omulala akwate eno tutwale umma maaso buli omu alina ettaffaali lyateeka kumpa era seeka buli omu alina empeera mu maaso ga Allah olw'ettaffaali lyaba ataddewo umma etambule nkuwe IM na Allah agamba mu Qur'ani mu suratu Nisa inti waman ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allahu akbar. Seka damu aya. Allah agamba nti waman ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Amakuru. Omuntu ataasa obulamu bw'omuntu n'abutaasa okufa ne butaggwaawo. N'akola kyonna kyakola ekisoboka. Obulamu ne butagenda empeera gye bamuwa nti ensi yonna nnamba giwadde obulamu bakuwa empeera okusinziira ku bantu abali mu nsi yonna abatamanyikiddwa muwendo tetuyinza bamanya fakaannama ahya annaasa jamian olw'okubeera nti ataasizza omuntu obulamu gw'osuubira n'asinga okukolera ku aya eyo aya seeka basawo webasinga ogikolerako gw'olaba bawalimu Allahu akbar si bawalimu seeka tokiraba nti nabo balina ettaffaali ddene nnyo libongera ku ddiini balina empeera nnene mu maaso ga Allah kati obusiraamu bwetaaga omusawo bwetaaga yinginiya bwetaaga makanika basebyuma beetaaga ababazi bawolda n'ebirimu emirala egy'enjawulo buli muntu kyonna kyokola weebuuza ekibuuzo kinyambako teeka ettaffaali ku busiraamu banedda buli omu ku mulimu gw'oliko gy'okola eyo kati tuli ku ttiimu gagadde Salam TV naye ozaba mmeka bakulaba kati tuli live ne sheeka ki eyakola ebyuma bino ebiweereza live atayinza kubaseeka ng'ate ne mukadde waffe Haji Kalimu Haji Kalisa tumwebaza alhamdulillah tusaba Allah subhanahu wa ta'ala musimi fi dunya wa era mutuwero obuwangazi n'abalala bamuli bali nabo mukubeera nga bateeka ekiteeso baliita ekiteeso kino ekyokuweereza obusiraamu mu bunafu bwabwe ne bavayo n'ekiteeso tuweereza obusiraamu nga tuyita ku ttaffaali la salaamu si sadaka tujaria sadaka tujaria Allah tusaba Mungu ajikuume ate abawe empeera enzijufu onako olwali omuntu atula mu nyumba ye n'asoma yirimu ku Salaamu TV naye nga ate abaakola ebyuma bino ebikasuka ebifaananyi n'amaloboozi si bawalimu ate si bahafidhu naye nabo balina ettaffaali lyebayongera ku busiraamu kati obusiraamu bwetaaga sheekh bwetaaga omuwalimu bwetaaga imaamu bwetaaga hafidhu bwetaaga qaadhi bwetaaga yinginiya bwetaaga profesa bwetaaga lekichala abasomesa buli omu w'oli obusiraamu bukwetaaga naye buli omu yeebuuza ekibuuzo kiki kyenkoze omukwongera ettaffaali ku busiraamu ku bukugu bwange buno bwe nnina tegeeza nti buli muntu alina profession gy'alimu alina okulwanira mu bukugu bwe alabe ng'obukugu bwe bulina engeri gye buweerezaamu obusiraamu wekiri saba Allah subhanahu wataala atukwatire ko fenna amina ya rabbi ebyo byonna nabbi yajja nabyo byonna biri munzikiriza guardian tuyinza okugamba omulabirizi wa mu umma he was a parent yali muzadde he was a soldier yali mulwanyi he was a doctor yali musawo byonna byoyinza otteekawo nabbi yabiri ate nga kana ummiya kati ffe tusoma ku buli omu okwatako kyokutte ku ebyo nabbi byali okwatako kyokutte nogamba kandikambeere doctor naye nga nabbi yasooka tusomesa obusawo ate nga yali Allah nga yali teyasoma wantu wonna kimukubiraga obwannabbi bwe nti olwayo ne gundi ze bavumbula ne bajja bana science bazuula ebintu bagenda okwesanga nga nabbi yabyogerako dda
Nati abazungu batusulwaza. Na. Abazungu batu uzabuza. Balowooza mbu alina empapula eyasoma. Bwe bakiteekateeka ne bakitulaga. Naye oddayo wansi n'ofumya, kiki kye bayita okusoma? Okusoma kwe kuzuula ekipya ky'obadde tomanyi. Ky'obadde tomanyi. Oba osomye. Nga malayika. Yamugamba ikra. Na. Soma. Namugamba simanyi kusoma. Paka yamugamba ikra bismillahirrahmanirrahim alladhi khalaq. Era nabbi n'asoma. Na. Okusoma si kwa kufuna empapula. Na. Newakubadde okufuna empapula kubo eriyinza oyambako omuntu okusoma. Na. Kati ebyo byonna byonna nabbi yabiri sallallahu alayhi wasallam. Yisema. Na barakallahu fika. Wafikum barakallah. Tweyanziza omusingi ogwo. Omulamwa gwaffe ku bimu twagala leero tutunuulire ensomesa y'obusiraamu kuyirize. Kuyirize. Yirize kigambo kyaffe kya Luganda, kigambo kya Luwarabu. Nandiki? Bakiganda waza. Ekigambo yirize kigambo kya lulimi Luwarabu. Na. Era kitegeeza hirz. Etterekero. Herzi lyetterekero. Etterekero. Na. Kati etterekero naye nga liba liriko security oba obukuumi. Kati baaki majazi. Baaki ewola yeeri. Abantu bakikozesa nti woba neyirizi naawe kukuuma nga we kiri etterekero. Nti obanga ayeetaddeko olukomera. Ate olukomera olunywevu. Olunywevu. Kubanga omuntu bw'akola etterekero. N'ateekako ne kufulu ne sekanolya. Akakasa nti ekirimu kiri seefu. Kati gye bakijja ne bakituuma bino ebintu bitwagala okutunulako obusiraamu bwogera butya kuyirize. Gyebuva yonna gye bwenkana oba gyebuva bwenkana omuntu afuna emiswiba n'ebizibu eby'enjawulo. Seka nsaba osooka otuddiremu ekifaananyi ekya irizi. Kubanga irizi tukubye ekifaananyi kyekukomera. Otugamba nti bakyewola. Kati irizi gye twogerako ye ki eriwa? Irizi. Ku byokulabirako. Omulabi waffe omugoberezi waffe ku Salam TV ategeere ki kye twogerako. Kubanga tugenda kutunuulira namala ya sharia ku kyo. Yirizi mu busiraamu oba yirizi kyetwogerako kyekintu kyonna. Ekintu kyonna. Omuntu kyakkiririzaamu. Ng'akirinamu enzikiriza. Nti waaba akyambadde. Naam. Oba ng'akisibye ku mubiri gwe. Waaba akyambadde ku mubiri gwe. Naam. Oba akisibye ku mubiri gwe. Naam. Oba akyambazza omwana. Naam. Oba enkoko ye oba ekisolo kye. Oba kitimbye mu mmotoka wano mu side mirror. Driving mirror. Oba kitimbye ku kitanda kye oba mu wallet. Oba kitadde ku kitanda kye oba wansi wa pillow wa waguru mu nyumba. Oba ku boda. Wonna wakitadde ng'alina mu enzikiriza. Nti kikola ekimu ku bibiri. Oba byonna obikola. Nikimutangira ebizibu ebiyinza omutuuka ne biwuguka. Nti ebizibu bijjawo biti nga bigenda mutomera bigenda okusanga nga omuntu ono mukuume. Aliko olw'ekintu ekye yakola. Nti biwuguka ne bigenda wa? Ne bigenda ewalala. Oba ng'alina enzikiriza y'oku bintu ekintu ekyo kimuleetera emigaso. Nga bakasitoma ow'edduuka nti wayirize ne wagiteeka mu dduuka nga ereebeeta. Bakasitoma bayiikawo mu bungi buli lunaku atunda n'agobolola. Oba waba muvuzi gwa takisi wa mmotoka wagiteeka mu mmotoka bakasitoma buli luutu ajjuza. Nti emuleetera emikisa oba bakasitoma oba ebirungi ng'enzikiriza gy'ayinamu ekyo ekintu kye talinayo kwogera kyona kyayinza otuma yirize. Ekyo obusiraamu kye bayita yirize. Ekitegeeza obusiraamu. Tebwatunuulira abamu abasinga obungi mu ffe kyetwakulyako okulowooza nti irizi kabeera kakomo nti oli akeesiba ku mukono nga baakaluseeruseemu engeri. Kitegeeza nti omuntu ekintu kyonna ky'aba akozesezza kabeere kakomo, kabeere kagatto, kibeere kikopo.
ebbanga lyamala nga akiteekawo mm. either nga akitadde ku mubiri gwe mm-hmm. oba nga akitadde mu maka ge mm. oba mu dduuka mm. oba mu mmotoka ye oba ekifaanana n'ebyo mm. naye nga akitaddewo olw'ebigendererwa ebibiri kimuleetere obulungi oba kimukingirize obuzibu ekyo kyonna obusiraamu mm. bwakitaminalizinga nga irizi onyonyonde bulungi n'atambulanga naawe Allahumma itwalinga bakadde bafe abawarabu yeah. agamba nti nno zadaka llahu ilman wa hirsan ekyo kyetutegeeza kyonna kyonna kyoyinza otteekawo kyonna naye nga kirimu enzikiriza ey'ebintu ebyo ebintu bibiri kikutangira ebizibu ebimu mm. oba kikuleetera emigaso mm. nga oba okyambadde oba okyesibye oba oyina wookitadde kikola emigaso egyo ebiri eyo bagiyitayirize bagiyitayirize muntu mm. wayinza oleeta ekimuli n'akisa mu nnyumba mm-hmm. naye ngaayagala ennyumba ereme kolaki mm. ereme kufuna mitawaana mm. naye ngaakireeseemu ngakkiririza mu kimuli ekyo mm-hmm. nti bwekibeera mu nnyumba nyumba teyinza emitawaana tegiyingira mm. naye bayirize ebayirize kati bakadde baffe okuba nti waliwo omuddo ono gwe bayita ogwakatanga oba akatanga naye akatanga erinnya olaba ti akatanga gyetuyinza okuvunwa mujirizi nti yiriza etangira omuntu ebizibu nemuleetera emikisa era olaba nti abasiraamu abamu n'abatali basiraamu abamu balowooza nti akatanga engeri gye bakayita akatanga katangira era bakatemayo ku ttale olina akateeka waggulu wa kamooli oba waggulu w'omwango ku mulyango katangire endwadde n'ebizibu ebyandibadde bitomera ennyumba eyo n'enzikirizo mbu olw'okuba nti bakayita katanga mbu katangira kati erinnya katanga oba katanga lyerinnya eryalibadde ettuufu ly'okuyita yirizi mu lulimi oluganda kuba yirizi etangira ate ekigambo yirizi tukirabe kya lulimi luwarabu bakyewolayo eri bwewuzi ne bakireeta eno naye nga emulimu gwakyo kutangira nakuleeta migembe amakulu nti omuntu ekimuleetera okubeera neyirizi yonna ngaayagala kwetangira bizibu kubanga ayagala emusembereze emigaso ezo ekyo kyonna kyoba okoze ekyo kyetwagala okwogerako obusiraamu bukyogerako batya obusiraamu bukiramulako butya oluvannyuma lw'okumanya nti buli muntu yenna afuna emiswiba buli muntu yenna afuna emiswiba ekyo kimu ate buli afuna omuswiba aba ayina okubaako gyaddukira asabeyo obuyambi n'okutaasibwa afuneyo obuyambi n'okutaasibwa kati ekyo kya mu butonde bw'omuntu kya mu buki mu butonde bw'omuntu kakyetaaga okugaziya omuntu w'ofuna ebizibu oddukira wa yesu ebizibu tubifunye naye wowe okuddukira ekyo kya mu butonde katukomewo katono tugaziye okuvaawo الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله الله سينا ما نيا وجيغامو غيني فاميلو غوكوسا وكويتانغيو نومبي اسينا بازوغانيا بوليتشو kugana makufulu genina ne maguja yange ngomubi ayitira wa sai gwine famili omusiba muzunga mutwere kumbi buli mwezi naye walono mubi womutawaana mutana akwetangira malaria mubi tomukkiriza kunyaga wamu n'abaagalwabo mutangire ng'osula mu katimba k'ensiri abakyala ab'embuto mugendenga mu antinento care era mufune eddagala lya fansida libayambe n'abaana bamwe abatannazaalibwa okwetangira omusujja guno ogwa malaria This message is brought to you by Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts.
in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Eno, yes, Salam TV. Allahu Akbar Muhammad Rasulullah Ya Habib Allah Allah Naam alhamdulillah wahda was salatu was salam ala man la nabiyya ba'da tukwaniriza kuma okuva mu bulango bwa bakama baffe tukomyenga Sheikh twogera naye ku irizi nina mula yayo mubusilamu Sheikh no irizi eramulwa etya mubusilamu namula yo busilamu ku irizi omuntu yenna ina irizi nga ajikiririzamu era nga ajikozesa mu bintu bye abagasse ku Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah omuntu yenna senga abane irizi mubulamu bwe ajisa ku mubiri ajiwanika muduka ajiteka mu kiduka abera n'omusango maso ga Allah subhanahu wa ta'ala abakoze shiriki shiriki si dezambi lisingo bunene elizambi lisingo bunene tugamba nti abayo nonyo obusi abayo nonyo obusilamu bwe Allahu akbar obusilamu ababu ono abakutte shahada yiji yatola n'ajisuula mu muliro kwe kuoza noyanika mutaka na irizi baziteeka mu bifo bya njawulo walozi bambala ku mubiri na walozi bambala ku mikono ne ku bigere waliwo zibateeka mu bisolo ne mu binyonyi walozi bateeka mu mayumba walozi bateeka mu mamotoka ne mu bidduka eby'enjawulo yonna ekyo kyonna kyonna omuntu kyateeka mu bitoogedde ne mubitayogedde naye ng'akikkiririzaamu nti kimuleetere emirembe n'emikisa n'ebirungi ate kimutangira ebizibu ebayirizi ate namula y'obusiraamu kuyirizi omuntu yenna aba n'ekyo kye twogedde aba agasse ku Allah aba akoze shiriki mu lulimi olw'Arabu mu lulimi Oluganda kinyonyola shahada y'aba agitemyetemyetemyemu n'agisuula mu muliro aba takyalina shahada ekyo kimuleka wa omuntu afaanana bw'atyo aba takyali musiraamu la ilaha illallah obusiraamu aba abusudde ettale aba abusudde ettale kubanga shahada egaana yirize ekigambo ashhadu naam alla ilaha inna allah wetukivunula wano kigaana yirize ate gw'okiyina ate neyirize ogiyina ati kati omusiraamu waffe owawa ni uganda mukyalo tamanyi luwalabu olwo kugenda nnyo nti yavunula eshahada nabeera mubusiraamu bwe nabeera neyiziye era n'oyo naye aba obusiraamu abusudde ettale oyo busiraamu naye aba abusudde ettale era aba yeetaaga bamasheekha abamuliko okumpi bamusomese bambi nga wekyaliwo ku mulembe gwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam obusiraamu buno buvudde wala ate bulimu ebisesa nabbi yali ali mu Madina emyaka ali mu kumina bukya obusiraamu bwemukau nabbi sallallahu alaihi wasallam mu basahaba be n'alengera omusajja mubasahaba benyini abaali bajja ne basiramuka ne bamubayaira bamukwatamu nga bemugana tukuwerera kusiramuse ekyabalesa amadiini gaabwe gali ag'ebizikiza bakwate eddiini eno ey'ekitangala kwagala kuyingira jjana nakudduka muki
kuduka mukizikiza kuduka mukizikiza na muliro na ne bagara bayingira obusilamu ngabagara jana na kitangala na naye bagamba akawunga na okagoyotya kabamu empulungu se kabamu ki empulungu se era bagamba tino kakenga ga musana kakirota kolatia tabula mm. Ntaba silamu bonna ne tuna abasomesa shahada naam era bambi wabera wa batanna bakujimanya bulungi ngabe nge tubalaba munsu tubalaba munso byezo ngaggo muwalimu wo okukyalo gwe shekhe omuntu oyo omusembeza nomubulya shahada kikyali nga nabbi we yakola nti wadenga basahaba yabalina ndi era basiramuka era bawangala naye ne mwalimu abalinamu okende okusonge era nabbi wabalaba akola ati Hadithi vako Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu yatunyimize biga yaliwo naam sahaba no Imran ibn Husayn yaliwo ngalaba cyari kigena maso naam musajja yajja muzikiti ngatambula agamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan naam nabiy araba musajja fi yadihi halqatan min sufri nabiy araba musajja nga ku mukono gwa nasibye ka kawero aka chemvu katugambe nti asibye ka kabugo akabugo oba akaso omanyi buno busobusona emikeeka yinza okwasibyeko akabugo oba akaso oba akatambaala oba kyonna kyayinza okuteekawo ng'akisibye ku mukono gwe nabbi wamulaba faqal nabbi namugamba ma haza kiki ekyo kyosibye ku mukono nabbi amubuuza kyekyo obula ti tugende maaso nabbi wamugamba kyekyo kaala musajja kyamugamba minal wahina kana nkasibe kantangira obuladde bwa wahina buleme kunkwata kantangira obuladde bwa wahina buleme kunkwata nga abantu bwe balwalanga obagalinga mambulu gaseeka nga omwana bakusibamu ekitula entengotengo aha kati nga entengotengo ekola ki ejjanjaba n'akasuka ennyiga nakatunga emikeeka bakambazanga mbaali naye olwokuba nti baali bakasibiddemu ku kigendererwa ekyo kaba kafuseyirize kati nabbi kalaba musahaba amubuuza kyekyo naye mabegakawo waliwo ekiradde ekyatambula kibayita ekinamba ekiradde kyaki ekinamba ne tuwulira ensobi ezaali ziri mu bantu abamu nga bagamba mwambale obuso olwokuba nti waliwo omuntu omu ataali musiraamu eyagamba ndabikiddwa nti abambala obusobo tekijja bakwata nalaba nga n'abasiraamu bambi bagudde mu katego ako ng'ekitimba kibakutte naye nga gwali mulimu gwabawalimu okubeera nga basomesa abantu mpola mpola mu ddembe bamanye nti okwambala ekintu ekyo n'enniya eyo oba ogatta ku Allah obusiraamu bwe oba obwonoonye kati nabbi wabuuza omusajja n'amugamba omusajja n'addamu nagamba kikano akawero kantaasa ekirwadde kya wahina kal nabbi namuddamu ddoboozi eddui namugamba inziha sebo kambuleko kajjemu nabbi nayongerezako ebigambo naga fa innaha la tuziduka illa wahnan makulu akawugo ako oba akaso ako oba akawero ako akatambaala koyambadde tekalina kyekakongera kirala kukikongera kukulwaza ate wahina egenda kukwatira ddala tekasobola kukingiriza kirwadde ekyo butakukwata tekasobola kubola tekigenda nakukwata kijja kukwatira ddala kitegeeza omugaso gwako guba tewali era nabbi kyava agamba fa innaka law mutta wahiya alaika Allah oba kufa Allah naleeta ajali nga kabadde kakyakuliko ng'okyayina enzikiririza eyo mukko ma aflahta abada tewandyesiimye mu kinnya ekyo kyebagenda okuteekamu abadan yagamba abadan kitegeezaki toli olunaku lwofudde ebizibu ebizibu bitandikira paka kiyama toga twali kwesi ate paka hawla wala quwwata ekitegeeza seeka irize eno yakabenje nnyo eri enzikiriza y'omuntu bwetyo okumutuusa mu kufaafaagana okw'olubeerera kubanga emenyawo shahada kubanga ndaba sahaba yali tamanyi yali lyetamanyi bunene bwekyakoze naye ate nabbi ndaba amugamba nti oba kufiira ku mbeera eyo tewandyesiimye paka okukulaga nti shiriki
tasonyiwa mukumumanya ako ne mubutamumanya omuntu senga afira ku shiriki tagenda kusonyiwa lwa butamanya lwa butamanya la hawla wala quwwata illa billah era abantu bonna abatali basilamu abazaliddwa ku dini za shiriki dini zigata kwani ku Allah subhanahu wa ta'ala bajja kujanga bagalo okwewoza ko kuna kule enkomerero mufu tetwamanya dawa te yatutuka ko Allah agenda babuza alam ya'tikum nadhirun abatisa tebajja jemuli qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay baddamu batya yetwabalabanga abawali mu gabasomesa na ebimu bye twawuliranga twabirimbisanga tukanga wabi muli ku bigambo byammwe katonda tali batumangako si bigambo tukuzenga bajjajjaffe bakola bwe bati bakola bwe bati era bagenda kugamba la ukunna nasma Allah okwejjusa okwo tuba kubanga twali tukozesa amatu gaffe ne tuwulira ne tutuulawo mu ddalasa ne tusoma au naakil oba kale we twatuulangawo mu ddalasa singa ebigambo byasomesebwanga twabitengako amagezi Allah yagatta as-sam wal-aql wal-aql okulaga nti bateekeddwa okuwuliriza okwo okufunamu so okuwuliriza okwo kiyita kumatu kubanga bali abantu babiri waliwo abasiraamu abataagala kusoma busiraamu nga nuga tuyina ddalasa ya seeka akwate nga tunaafula ki ne mujumanga ajja basaala ajja basaala ne wajjanga bakedde asumagira asumagira mujumanga aba yebase obibasiraamu bakola batya nambe mwa soka omusilamu namba 2 yo yaberawo nga basomesa naam nenga tateekayo birowoozo na magezi kubisomesebwa kujja mu kiyigibwamu ali awalaba bulabi alababulabi yetegereza mwali mwasomesa ebyo bina Allah tabyagala byona Allah tabyagala ayagala owulirize obwongo nga webuli atofu ne mu ekyokuyiga luvanyuse mu nkola era bana abajjamu ekyokuyiga Allah yabogerako mu Qur'ani naam Nagamba alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Awomo na bawuliriza tosobola kuwuliriza okujja kongo tudde basomeseza. Naam. Tosobola kuwuliriza okujja kongo tudda we basomeseza. Ne chukola nti omusinamu atatuula we basomeseza we zine nsobi wazigwamu tayina kusonyiwa. Kubanga yaba yesuliddeyo gwanagamba obutasembera we basomeseza. Kati tekimujisa ako musango. Tekijisa ako musango. Ate omusiraamu abaddewo. N'awulira n'ategeera. N'awuliza n'ategeera. N'akakanyala. N'akakanyala. Oyo Allah yasobola kwogera ku bano opposite yabali nti allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Awo n'abadde ne bawuliriza ne bagoberera ebiro ne balondamu ne bagoberera abo balungi. Kati waliwo ababeerawo ne batawuliriza ne nga bawuliriza ne batakozesa maki? Nibata kwa samagi. Bibali wa au nasma. Lau kuna nasma na akil. Lau kuna nasma au na akil. Tuba kubanga twali. Ma kuna fi ashabi sami. Tuba kubanga twako zisa magezi gafe. Beju sa. Ntiba hali inga unga paso misa. Neba pinganga. Ne wabira wa wasira ama abalala. Nga soka na ulize bisomese wa. Wala uli ya tebi mkori la. Na atambula nakolate. Natambula na agenda. Abu nabu Allah ya bogera kumukulani. Nagamba wa minhum. Mayyastamiu ilaiki. Hatta iza kharaju min indik. Kalu lilazina utu ilma. Mada kala anifa. Allahu akbar. Nabi. Allah agama Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwabu bosu misizamu yirimu. Muli maba ulirize bigambo biyosu misa. Muli maba ulirize bigambo biyosu misa. Biyosu misa. Ngosu misa. Waawuli nange ebigambo bikoona ku mizeeje gyakola ki gyagwamu agamba kharaju min indika bakwate nga tuzabe ne bavaawo badde osomesa ne bafuluma ebweru w'omuzikiti darusu weggwa baba nababadde mu darusu nga basoma bambi basajja batabe waddeyo ne batula ne basoma we bafuluma bana batudde ku bifuji ne ku mbalaza ze muzikiti abatasumye baga baba nabadde mu darusu ate nga babuza abadde mu darasa nti maza qala anifa da abadde agamba bikyo mutuyitire mu abadde asomesa ekyokola ekyo Allah takyagala okudde ebweru w'omuzikiti nga darasa wagirese mu muzikiti omanyi ngeri Allah gyafunikiramu aya eyo
agamba ati am yagamba abayina element yokoleka darusu mu muziki tinebadda ku bifuje byo muziki tine kumbalaza ne bagano okusoma Allah agamba wala ika taba Allahu ala kulubihim bebo Allah byateke mvumbo ku mitima gyabwe na asiringa tabagenda kuddamu kutegera ngomulaba yine nkofira ne kanzu ne sharia ne tategera lwaki tayagala kutula ibasomo kandi bibakole ensobi zino nibo muyire kidomola kyo bujulizi tasoya kitegera seko wa fomu ya gamanti afanana nga bola bigi ekikopo kye bavunise nibo leta pipa ya mazi no chiwa ko tichobola kujula gonaga ikako kagenda bali kato omuntu gwa yitirizo tula nnyo mu yidalasa za yirimu ensobi zino tazigwa kato omuntu wakola ensobi nga tetajumbidde kusoma Allah amutunuulira wabanga abadde mwaba batajumbira tasonyiwa wabanga abadde bamitakimanyi Allah wakisa ayinza omuddira wabanga abadde mashiatillah wabanga abadde takimanyi naye omuntu nga ensobi zino azigwamu nga yatatuula wansi kusoma oyo nabbi yamugamba ma aflahta abadan wofira kweyembera tugenda kwesima oba kufa nga irize yeyi ku mukono gwo wadde tugenda kwesima kata utula bibigambo bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imbire so olwo ekigambo kiri kyombuuzizza nti omusiraamu ali eyo mu kyalo kyanna mukaaka kapiripiriti tamanyi la ilaha illa Allah mu makuru gayo naye ati bina kyabikirizamu oyo alamulwa atya naye nkolaga nti tekisookuse kugwa kuguna omulembe gwaffe ne ku mulembe gwa nabbi kwenyini kyaliwo kati ne tulabe mu basahaba naye ati na kati la sahaba nti oba kufiira ku mbeera eyo tewandyesiimi kata otulaba ennamula nabbi gyeyalamulamu abo abaakola ensobi mu butamanya ebigambo byabagambanga kati nyagadde nkuleetera ne aya eyogera ku yirizi naam aya kiseka eri mu suratu zumaru aya ya 3 mu 8 Allah yagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegeeza abo bwenakutumamu yamugamba tino kul araaitu abange mmwe abakuraishi mujje mumbulire ma tad'una min dunillah byonna bimukkiririzaamu ebitali Allah mubimusinza in aradani Allahu bidurrin Allah wabaya gadde okunteeka kokonna akayinzo okunkosa kyonna kiyinzo okunkosa nga Allah kinsindikidde hal hunna kashifatu dhurrihi muina ekyo nekisobola okuntaasa nekintangira nati muina ebyetangiro muina yirizi muina biki oleke musobola okuleeta nekintangira byonna Allah biyandibadde ansindikira nga bibi Na kibuzo kyali kisooka ekibuzo ekyokubiri nagamba au aradani birahmatin Allah wabaina kyanjagaliza nga kirungi mumbulire hal hunna mumsikatu rahmatihi waliwo ekisobolo ziiza ekisa kya Allah okuntuukako muinayo okubuuza ate baina ansa Gatibayina ansa. Allah kukumuddamu na amuwa ansa. Badde mu bagambi. Kul hasbi Allah. Bagambi Allah wanga mmalira. Allahu akbar. Buli musilamu chayino gamba. Allah wanga mmalira. Ibirungi vya yagara. Bimutukeko. Allah wanga mmalira. Bakastuma vya yagara vya ingire muduka. Allah wanga mmalira. Bakastuma vya yagara vya juze moto karu tuzezo na. Allah wanga mmalira. Ebirwadde byatya Mungu okubimujjako Allah wanga mmalira Hasbi Allah bagabe Allah wanga mmalira alayhi yatawakkalul mutawakkilun alayhi yatawakkalul mutawakkilun buli yenna yagala okwesigama aina kwesigamira eri Allah yesigamira eri Allah tateekaka yirizi mu duuka abafu musilamu aliyeyo ene ibadde nzikiriza yemabiga yonna La hawla seke ekiri mu butale ekiri mu maduuka g'abantu wangi tusaba Allah atutaase ate nga abakozi banyumya ebintu nebagaba bannaye mukama waffe yatugamba tukole bwetu ne bwati naye nga tebamanyi seka bafuna omusanga abantu abo abakozi wabanga kisinzira musiraamu agenze okukola wabanga akikola nga akimanyi kikyamu talina kikola agezeyo nga mukozi nga kimanyi yakisomako muduka lya mukama we nga yakisomako ayingide muduka mukama ina mukama chikola chi chikoli nga kimanyi chenkola chichi chichamu taina kuchikola
afuna omusango ya era naye singa afiira ku ekyo naye bamubala nti naye agasiku Allah. Allahu akbar. Soma suratu Luqman. Soma suratu Luqman aya y'ekkumi n'ennya n'ey'ekkumi n'ettaano. Allah ayogera ku ekitiibwa ky'omuzadde eri omwana n'akulaga nti obunene bw'omuzadde tebwenkanakana na bboosi wa kusasula musaala. Naye Allah yagamba omwana ng'agamba nze naawe naawe atulaba mu suura Luqman aya y'ekkumi n'emeka yagamba wa in jahaduka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Bakadde bo naam ne bakugezaako kupushinga ne bakukaka ongatteko okole shiriki bagambye nti teka ilizeno mugonde nga bazadde batera okugamba abaana kana katika twale mukama wayinza okugamba nti anze buli avuge motoka yanga inoteekamu kanu ogwo mulimu guleke osabe Allah kuwa omulimu mulala agambye nga nabbi yagamba agambye nga nabbi hasbi Allah wa ni'mal wakil Allah jakuleta omulimu mulala Allah jakundetera omulimu mulala mulungi Allah yagamba bakadde bakolota fala tutuhuma agwo mweye nsonga tubagondera mweye nsonga eyo eyo kugata kwani eyo kugata ku Allah kati mbulya boss wo mukama we yenkananga ne kitiba kyabakadde kisoboka wabango mukadde batukiza tumujemere mweye nsonga bwe babalese kabejja kabejja atekati abasigadde bonna babira wansi tota wanakuleta naam ne Allah yagamba wasahibuhuma fi dunya ma'rufa mubisigadde mukolagane bulungi tewali mubisigadde mukadde okolagane bulungi ne mwene nsonga yugata ku Allah to wagodera kati mukama wagamba kola kimugamba amwe muzile ni musilamu Siram tebukirize ekyo. I have freedom of worship. Nine dembe eri okusinza. Nzo omusiramu bino sibikiririza. Nga wataka kakugwena mugulira mbizi. Nga wataka wataka kukakagena mugulira mwenge. Nga jachima omusiramu tebamutuma mwenge. Omusiramu tebamutuma. Mbizi. Nicha ino chimanyise. Nechino chimanyise na chona omusiramu tebamutuma kola shiriki. Na wakubadda ya galukolo mnimu. N'omusiramu ke nyini nyini. Naye era Sheikh Saba era tumukkaatirize naye abeere nga yeesigamira Allah subhanahu wataala mu nsonga ze zonna kubanga bw'otunuyayirizi abantu ze beeyambisa bukomo oba olusi obugoyegoye ne babusiba ku mamotoka ne batimba ebintu mu nnyumba ebyo byonna byonna nkulaba nga babyekoledde bonka bo nga yakuŋŋaanyiza matiriyo n'abaako byakoze nga yirizi ate nga biriko akabenje akanene abiveeko akuume enzikiriza ye basiraamu mukuume enzikiriza yaffe fenna tukuume enzikiriza yaffe naye obusiraamu webutu obwo obwogera ku irizi yenna mulayo obusiraamu ku irizi teriyo irizi ekkirizibwa zonna kasita omuntu aba nga agiinamu enzikiriza nti egenda mumusembereza emigaso oba okumuggirawo obubi zonna ziri haramu tezikkirizibwa ate tekijja ku muntu kubeera nga abadde takola ki nga tamanyi takimanyi kyekisinze okunneewuunyisa kubanga nabbi yagamba omusajja yaira kimanyi naye namugamba oba kufiira kweyembeera tewandi tewandi esiimye paka ate wahuwa swadiqul masduq yayogeranga mazima yayogera mazima kubanga buba bubaka bwayogera ayogera bubaka in huwa illa wahyun yuha baka bwa Allah bumuseeko nawe namula ya Allah subhanahu wa ta'ala kunsongere ekigambo ashhadu kivunulwa mu nzivunula abantu gye bamanyimu ya bulijjo ninjaga na kibavunule ku nzivunula tali ya bulijjo mudachi kentone mu second singa satu ntia Allah nga bwetuwunzika bulogamba ashhadu naam ogamba nkakasa n'omutima gwange amakulu nti byogenda okwogera wano osooka bikakasa ku mutima gwo nenja tula n'olulimi lwange ekigambo ekisooka ashhadu nkakasa mu mutima gwange nenja tano lulimi lwange alla ilaha nti tewali tewaliwo eyenzivunule yammwe eno ye yange ate ngeriko obujulizi alla ilaha tewaliwo asaana kwesigamirwa mu butuufu bw'okwesigamirwa inna Allah okujjako Allah okujjako Allah tuwe kubujulizi ngawe tuwozika
kul hasbi Allah alayhi yatawakkalu al-mutawakkilun ekigambo kyonna buli ibada yonedda mashahada buli ibada yonedda mashahada kwesigamira Allah okwesigamira Allah ibada kusinza basi kusinza kusinza wanugobade vunula wote tewali wasana kusinzibwa naam obole sejeno name naam kati njinyaga dinje eptafali ibada emu kuchiitibwa ibada kubanga mwema muvura mugamba twali asana kusinza mtufu okusinza okuja kani okuja kwa Allah abantu banyi kusinza cheche abantu beta ga okubera nti bagazi wa mukusinza nategera nti nokwesigamira ekintu kusinza kusinza kadengeje twogera kuyirize ngate yirize kwatana kukwesigamira kibadde kinyuma nga kyetaagisa shahada tujivunulire kukwesigamira kuibade muibade muntu akitegere bulungi nogamba ashhadu nkakasa no mutima gwange ninja twano limi rwange nti alla ilaha tewali kyesigamirwa kyonna ku mulimu gwange ku mbiri gwange ku baana bange ku motoka yange ku bulamu bwange obulungi oba ebizibu ebintu kako inna Allah okujja kwa Allah yeyirize y'omusiramu barakallahu fika wa jazakallahu khair shekhi saba osibule abatulaba olwaleero tube baziza okubera abagoberezi ba Salam TV tubasaba mweyongere okwekuumira ku mukutu guno tubaagaliza obulungi obuli mwezi guno gwa Muharram fenna tusaba Allah tunaazeeko ebyonoono byaffe abali mu nnaku enjeru tubeebaza kyemukola kya bbeeyi n'abatasobodde kusiiba mufune be musiibulula mbaagaliza okusaalira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zina essaawa ezibulayo n'okusoma Suratul Kahfi abadde batenda bakugisoma na barakallahu fika wa jazakallahu khair bwetu bwetutambudde ni mukadde waffe Sheikh Bashir Sentamu nga tulaba ennamula yayirizi mu busiraamu yirizi zonna nga nkufundiza tezikkirizibwa mu busiraamu era zisaanyizaawo ddala enzikirizayo owaye gwe atulaba nabwe kityo nsaba Allah subhanahu wata'ala atusaasire ffenna tubeere nga twesambira ddala ekiyitibwa yirizi mu bulamu bwaffe mu maduuka gaffe mu bidduka byaffe na byonna byonna ebikwatagana ku bulamu bwaffe lwe tujja okutuusa enzikiriza yaffe mu maaso ga Allah nga musiimu naffe mbadde muganda mu Ibrahim Ali Nsimbe ku lwa Salam TV tusinkane ejjuma ejja saawa zezimu 10 ezakawungeezi mu programu yaffe enzikirizayo mu busiraamu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا إله إلا الله الله أكبر.